Atendez wagurumiswe o ekitaffe Tonda ne mama namugereka bawanga obuwangwa mu buwangire bwabo mbogombogo kye waggula erizaala enkambwe gwaka si gwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda tude munda munze alamsa Katonda tude munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kosaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'oza okusa amazima agakutuddemu nga tunakutandika ebbaluwa okuva eri bajjajjaffe amaanyi amaggya agaweerezebwa mu biseera bino w'obeera nga waliwo obunafu bwonna bw'obeera ofunye twasabiddwa bakama baffe tusobole okubeera nga tunywa abanywa sukaali onywa sukaali nga muka abatanywa sukaali osobola okukozesa omubisi gw'enjuki then okunaaba omunnyo n'okulya ebibala nga wemuzze twetuzze tukikola naye toyanguwa mangu nnyo kudduka mu ddwaliro kumala ssente z'okubanga tewaliwo kye bagenda kuzuula ku ebyo byebanaabeera bakebedde mpozzi n'ekirala kubeera nga buli woowulira amaanyi amaggya naddala buli woyingira octave empya kubanga mu dimensions buli ze tutambula mubeeramu obudaala obutono ze twandiyise nga octaves ziyina amayengo ga njawulo oba ziyina obwamusoke bwa njawulo so mu ngeri eno zireeta ssenyiga eri ensi yo so beera nga buli woowulira ssenyiga weeyoteza osobole okubeera nga omubiri gwo gustabilize nga gubeera bumu ne dimension ey'empya gy'obeera olimu naye ate tekikufuula nti nno olina kusigala mu dimension emu kubanga okukula kwaffe kubeera nga buli kiseera osigala olinnya so buli wookula buli wodda mu dimension n'owulira nga waliwo effects mu bulamu bwo oba mu kyombo kyo beera nga okkiriza ate oyite mu bugulumba obwo obubeera bw'oba osanze mu dimension eyo oba mu ddaala eryo oba mu jjengo eryo ate osenvule bwe tutyo bwe kiri tewaliiwo byangu ffenna tuli basomesa ate ffenna tuli bayizi tewaliwo wakusinga era naawe tewaliwo gw'osinga olunaku olw'olwaleero kwe kuzuukira kwa buli mwoyo gwonna okuva eri magombe okusobola okubeera nga tweddiza obuyinza bwaffe obw'obutafa kubanga ekituufu tetufa kirooto kye tuwesuulamu ne tukkiririzaamu then ne kifuuka amazima gaffe nga bwe twakikkiriza era osobola okukitaggulula okuva eri enzikirizayo n'owandiikamu nti oli Katonda atafa era awangula era awangaala era ayita mu mayengo okubeera ng'okyusibwa okudda mu dimension endala oba okudda ewaka okole soopaaniyo endala biva mu nzikiriza ky'okkiririzaamu ky'ofuna so nga tuli mu lugendo runo saba buli kiseera onyiikire naddala mu kaseera kano okusobola okubeera nga oyingira yeekaalu yo nga bajjajja we bazze batusaba tubeere nga tuyingira yeekaalu yaffe ey'emitima tufuneyo akadde ak'okusirika tusobole okubeera nga tusirika ebbaluwa eyakadde kano eva wa bajjajjaffe mbwa Amayembe Amazadde era amalungi abamanyikiddwa nga the angels oba bamalayika mu Luswayiri egenda bweti mbalamusizaako tubalamusizaako mwenna mikwano gyaffe tubaagala nnyo nnyini ddala abaagalwa tusaba musse ekikoowe sa ekikoowe tukusaba okakkane mukadde kano obeere n'ekiruubirirwa ekyokugulira okyokweggulira eri okwagala kwaffe ng'oyisizzaawo
bu sekendi butono oba eddakiika ntonotono tukusaba oggalewo amaaso go. Ng'omaze okuggalawo amaaso go, teeberezanga olaba omutima gwo gugguka. Omutima gwo nga gumaze okugguka, funa ekiruubirirwa okubeera nga ofuna ensulo y'okwagala n'amaanyi ag'okwagala okuva eriffe okudde eri ggwe omwagalwa. Bw'obeera ng'oyagala, osobola okuteeka ekibatu ky'omukono gwo mu kifo kyonna ky'owulira nga ky'oyagala, okiteeke eri omutima gwo, oteebereze nga ekitangaala n'okwagala kiva eri ggwe, era nga ensulo eno eva okuva eri ggwe okudda eri ensi n'eri abo bonna abeetaaga okwagala okwo. Abaagalwa, buli we weggulirawo eri okufuna, buli we weggulirawo eri okufuna okufuna n'okwagala kujja kubeera nga kweyongera okubeera nga kwesolosa eri ggwe era nga kuyita eri ggwe. Buli w'ofuna ogaba, era nga mu kugaba weeyongera okubeera nga ofuna ekitangaala kye kimu. Ekintu ekimu ky'osobola okubeera ng'okola eri ggwe n'eri ensi mu kadde kano kwe kubeera ensulo oba namuziga oba ekitonde ekitambulira mu bumu n'ensibuko y'obutonzi, ng'oyita mu ssaala zo, mu kusirika okw'okuyingira yeekaalu yo emanyikiddwa nga meditation, okubeera nga owa essira ebyo by'oyagala okubeera by'oyagala nga bye birungi mu eby'ensi yo, ebikolwa eby'ekisa okunyumirwa ensi yo, okuseka, okuyimba n'okukola ebyo byonna by'oyagala, ng'oyita mu kikolwa ekikolwa ekitono ennyo eky'okussa, osobole okubeera nga ofuna okwagala kwaffe. Abaagalwa, waliwo bangi ku mmwe abali ekyo mu kadde kano, era nga muyita mu bulumi bungi nga tebusobola kubeera nga buvaawo, era nga mu kiseera kino mubeera musanga obuzibu okubeera nga mubeera bumu wamu ne kwagala. Omwagalwa, eri abo bonna abayita mu bulumi obwo, ekibuuzo kye tukubuuza, osobola okukikola ku lwabbo, ku lw'ekyo kyonna ky'osalawo kiyamba okuteeka ettaffaali eryawamu ku gganda ery'emyoyo gyonna egitudde ku sseŋŋendo. Buli kirowoozo kyo ky'olowooza kiyamba okukulaakulanya amayengo ag'abaana b'abantu bonna ku sseŋŋendo yonna. Buli mwoyo gwonna guyina obuvunaanyizibwa nga gwo okubeera nga gwesolosa mu mayengo ago gegabeera gasaze gwe gubeera gusazeewo ng'omwoyo. Era mu ngeri eno, buli w'okulaakulanya amayengo ag'okwagala kifuuka kyangu eri abalala okubeera nga babeera mu kwagala, era ne basanga obuzibu okubeera nga balondawo
amayengo agenge ne fotwa. Buli kikolwa ekyekisa kiyamba okuyimusa amayengo g'ekisa. Mu ngeri eno ne kiyamba abalala okusobola okubeera nga bakola nabo ebikolwa eby'ekisa. Buli ekikolwa eky'omukisa kiyamba okuteeka amayengo ag'omukisa eri awamu. Mu ngeri eno n'oyamba abalala nabo okubeera omukisa eri ensi, nabo ne bafuna omukisa. Buli ssaalayo eri abo bonna ababulidde mu kizikiza kiyamba kinene nnyo okusobola okubeera nga kikulaakulanya ekitangaala n'okuyaayaana. Mu ngeri eno emyoyo gyabwe ne gyeyongera okubeera nga gifuna ekitangaala kino era ne giyakaayakana mu bulamu buno oba mu bulamu obulala okuva okusinziira gy'emyoyo gibeera gisazeewo. Abaagalwa, ekitangaala kyammwe ye nnamuziga ey'emyoyo era ky'ekirabo eky'emyoyo egyabulira mu kizikiza. Ebikolwa byammwe eri abagwira byandiba ebintu ebinaabakuuma okuva eri abo abandibatuusizzaako obulabe mu lunaku lwabwe. Essaala zammwe eri abo bonna ababulidde mu nge n'ekizikiza yandiba ekitangaala ekineesolosa emitima gyabwe mu ngeri eno ne babwatuka mu nda yaabwe n'amaziga ne bayagala era ne bayaayaana okubeera nga balongoosa obulamu bwabwe ku lw'obulungi. Ekisa kyammwe eri abalala naddala abo be mulaba ku mawulire gammwe kiyamba okubeera nga kibeera ensulo ey'amaanyi agabayamba okubeera nga bawulira nti basaanidde eri okwagala era ne bakkiriza kwagala mu nda yaabwe. Buli kadde w'owanika n'otakkiriza kubeera nga ogenda mu mbeera yonna ekunyiiza n'olondawo okubeera mu ssanyu mu ngeri eno gwe nga gwe obeera weeyimusa era mu muzimbo gw'awamu nga egganda ery'awamu ng'emyoyo gy'awamu obeera oyina amayengo g'oyimusizza ag'ekitangaala mu ngeri eno n'okendeeza amayengo ag'entalo ku sseŋŋendo yonna. Buli kadde buli we weewala okubeera nga oyomba n'abalala kikuyamba gwe nga gwe n'emyoyo egy'awamu okusobola okubeera nga muyimusa amayengo ag'okwagala okuva eri amayengo ag'entalo. Buli kadde buli we weewala okubeera nga weetimaya n'okubeera nga buli kiseera weesongamu ennywe kubeera kusalawo okwo ng'omwoyo okubeera nga wezzaamu amaanyi mu ngeri eno ng'emyoyo egy'awamu gyeyongera okubeera nga girinnya mu mayengo ag'okwagala mu kifo kyo mayengo ag'entalo. Buli kadde buli w'oyimirira n'olaba obulamu bwo nga buliŋŋanga obw'okusika omuguwa n'okkiriza ebintu obirabe nga weobiraba n'emikono gyo mu ngeri ennyangu, kino kikuyimusa nga ggwe era mu ngeri eno n'obeera ng'otambulira n'oba n'oyambusa amayengo ag'okwagala n'okendeza amayengo ag'entalo. Waliwo bintu bingi nnyo ebitono okwagala
ebyo osobola okubeera nga osalawo mu lunaku lwo era n'osalawo okubeera nga oweereza eri omwana w'omuntu ng'owagira eddembe ng'owagira ekisa omukisa okwagala n'okubeera nga weeyimusanga ggwe okuva eri amayengo ag'obukaawu n'obugulumbo obwo buli naddala mu kaseera kano ku sseŋŋendo na ttimba yammwe mukadde ke twogerera. Abaagalwa mikwano gyaffe, tubasaba mubeere bakkakkamu era mubeere ba kisa eri mmwe kennyini. Mwekkirize nga we muli, musobole okubeera nga mulinnya mu bulamu obulungi. Tubasaba muteeke essira ku ebyo ebintu, ebirowoozo, abantu n'embeera ezinaabayamba okubeera nga zibayimusa. Abaagalwa, tumanyi waliwo obulumi bungi, waliwo enge, waliwo okubonaabona ku sseŋŋendo yonna mu nsi yammwe yonna. Neera tuyagala tubajjukize nti era waliyo okwagala, waliyo ekisa, waliyo omukisa. Tubasaba muteeke essira eri ebyo byonna ebinaabayamba okusobola okubeera nga byo bakuza mu nsi yammwe ey'omunda. Nga tofudde ku ekyo kyonna ky'olaba mu nsi, omwagalwa, tubasaba mukole kyonna ekisoboka okubeera nga musigala bumu ne kwagala. Buli woogwa okuva eri kwagala era osobola okusalawo okubeera ng'oddamu nate okukomawo eri okwagala. Teeka essira eri ebintu, ebirowoozo ebyo ebisobola okubeera nga biyimusa n'obikuyamba okubeera ng'obeera bumu ne kwagala. Omwagalwa, ensi ekwetaaga akadde kano era ng'osobola okuteekawo enkyukakyuka. Towanika eri kwagala era nga gwe no gwe mugga okuva eri ggwe akadde konna. Buli kiseera we weggulirawo eri kwagala mu ngeri yonna, osobola okubeera ng'okikola nga osiima ennyimba y'ebinyonyi by'obeera owuliriza oba eggulu erya bbulu gy'obeera otunuulidde oba emmere eyo gy'oba olya, osobola okusiimiramu kwagala. Osobola okweggulirawo era n'okkiriza kwagala okusobola okubeera nga yeesolosa ensi yo mu ngeri eno, we yeesolosa ensi yo n'oyimusa amayengo agawamu ku sseŋŋendo yonna na ttimba. Omwagalwa, ye ggwe akyusa ensi yo, naye kino okikola mu bikolwa eby'okwagala buli kadde, okuva kadde akamu okudda ku kadde akalala. Katonda akuwa omukisa, tukwagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjammwe ab'amayembe amazadde era amalungi, munyanyimba abamanyikiddwa nga the angels, mu Luswayiri bamalayika, ne mu nnimi endala nga bye bali. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mugwe akume.